mperekedde ku mukadde wa fono mukulu Ssebatta atenga olunaku lwa Sunday eno yennyini tulina endongo semadongo e Afrigo naye nga tugenda featuring amu mzeyi wa fono kuga twagala tandika kubeera omanyi kati generation yaffe wadde ebiseera ebisinga tugezaako gamba tuliba hip hop tuliba ki bino bikadde nenge nyimba zino twakula nazo kuba bazadde baffe bazi kubanga kwega ebintu bwe bito nojja ng'oluwulira kati bw'obeera ng'ojjoluwulira era naffe kati tuzinyumirwa era bwe tuba nga tulina opportunity eno ng'osobola okuba ne ba legends bano nobeera na Afrigo noba ne mzeyi Ssebatta ku stage I think it's something different. Okay. So kati ku Sunday eno Ludda wa bajita Cuba Cuba eri kumpi awo na Arena Mall. Oluyita ku Arena Mall what katini? Arena Mall wanensambia. Okay. Ojita katini nga agenda Clock Tower waliwo rail crossing. Wowetera boat. Okay. Wacha aliwo road construction etusumbwa mu katini nenga nacho kijja kugwa. Nenga kugamba tuli ddala ku lugudo wenyini. Waliwo parking nene muntu yena abaze ajja kuba alaba okuba tujja kuba tutimbye ona ebintu ebirala bwe bityo. Yeah. Okay. Mwami Ssebatta. Lwetwali nawe wano kwa satumo olumo. Lwetwali nawe wano kuterefaina. Abulia yakula bagamba performance yali